Poliisi Kalangala ngeri wamu n'abatuuze ku kyalo Buligo nga kisangibwa mu Kalangala Town Council bakutte abasajja basatu nga bano kigambibwa nti be babadde basuza abantu Kutebuukye. Abakwatiddwa kuliko Joffrey Gumiisiriza ng'ono kigambibwa nti yakulembera akabinja k'ababbi era mu kwaza ennyumba ye musangiddwamu ebintu ebigambibwa okuba ebibbe omuli ebya saluuni, minzaani, emifaliso n'ebirala. Ye yanzibye kubanga badde atera okujja ewange n'atula ku mwafu naye nga badde tava ku masimu. Musajja abadde ku kyalo nga mugonvu nga wa takisi naye ekyakoze Buligo. Abantu bonna ababbye buli kimu kyonna akitutte. Banziba nga sinnaba kusenguka we nnali ne banziba omufaliso. Kati we nadda ate gye nadda we nazimba era ne bakomawo ne banziba bulangiti n'emitwalo 6,300. Bano okukwatibwa kidiridde olukiiko olwatudde olunaku olw'eggulo abantu ne balonkomya amannya gaabo be bateebereza okubatigomya nga ssentebe Mark Lwanga ne Matovu Adrian bwe bannyonnyola. Naye nga babba nnyumba ku nnyumba nga batuusere ku grade efulumya abantu mu nnyumba zaabwe nga bamugamba nti va ku mufaliso ffe tugutwala. Mu lukiiko olw'eggulo mwe balokomedde ababbi ne tuwandika olupapula ne tugamba katulabe abantu abo abagenda batubba. Mwe mwavudde omutuuze omu n'agamba nti nno nti waliwo n'omuntu omu alina emifaliso gwe giti ne tumubembeekereza mpolampola. Abakulembereza LC bateekewo embeera eno ey'okubeeranga mu nkiiko bakuba enkiiko. Okusinziira ku batuuze bamaze ebbanga nga beemulugunya naye nga tewali kikolebwa. Tubeerawo nga twemulugunya ne bagenda mu maaso n'okumenya ennyumba endala kati awo tetwatandikidde okunoonya. Omwami oyo amaze guno ebbanga twalina omwami amanyi mulimu asiiba alibbiza nnyo ku masimu ne tumanyi muntu akonekitinga naye buli kiseera ate teyeemanyiza bantu. Abantu bagezako mmutuukirira ate yeefuula alina abalaba akolagana nabo obulungi. Yapangisaako n'ekifo kiramba naye fuula akoze ebbaala naye ate ng'adiringirako bintu era. Ssentebe alabudde ba landlord abasenza abantu nga tebasoose kubawandiisa mu baabuyinza. Omuntu yenna yenna okuddamu okwesenza ku Buligo nga taleese ebbaluwa emukakasa kuva ku kyalo gy'abaavudde yonna oyo tumugobedde ddala. Naye ku kikwekweto kino kye tuliko tekigenda akoma wano. Akwanaganya poliisi n'omuntu wa Bulijjo ku poliisi Kalangala Nandu James Mugoya asabye abantu ababbibwako ebyabwe okugenda bakebere mu bizuuliddwa obanga mu ebiri. Abantu bonna ababbibwako ebintu byabwe bajja okukala e Kalangala ku poliisi bakole statement balumirize banaababbi. Samuel Nkuba, Netwahika Kajubi Chironde, Bebakusakite kulire lino Kurabukede TV.